Mudde wammwe ffe tetugenda kola mugende mulago. Ate kati batuganye okuyingira. Nidde bagambye nedda toli kuyingira. Sanze abantu bali wano nange nenyimirira wano simanyi kiki. Mulago ne batugobayo ne batugamba mugende mu malwaliro agabali okumpi. Kati gegana agatali okumpi ate beekalakaasa kati ffe tulagewo. Eddwaliro eddala Kisenyi Health Center 4 nalyo lyegase kulye Kawaala mu kwediima kw'abasawo. Lino ddyo nno ne geeti baagiggadde abalwadde nga tebakkirizibwa kuyingira. Ababadde munda balagiddwa okuddayo oba okugumiikiriza naye nga mu kugumiikiriza tewabaddeewo musawo. Atwala eddwaliro lino nga mukyala ab'amawulire abagobye mu bukambwe. Era nga bangi ebifaananyi babikuwatidde mu mmotoka zaabwe wabweru. Abalwadde abamu nabo abatabukidde. Ono boosi waabwe ono aliwo yandibatuuzizza n'ababuulira ki ekigenda mu maaso owulira naye ali eyo yeekalakaasa bwekalakaasa. Oyo ali mu bulaaka oyo. Ab'embuto babadde bamu ku bakomye ebweru era abamu ng'omukyalo ono avudde mu ddwaliro n'ayingira emmotoka eno ng'awulira lumunyoola. Ababadde ku geeti baweereddwa amagezi obutayingira. Era baddeyo kubanga bwe batuuka munda tewali kye bagenda kukolayo okuggyako okubagobayo. Bannange teri musawo bajja bavumirayo nze mbadde munda batuvumiddeyo. Omu ku basawo abakolera wano atayagadde kwogera ku kamera naye ng'eddoboozi lye twalikutte agambye nti KCCA ebafuukidde ekizibu. Eddoboozi lye tulikyusizza okumuwonya okufuna emitawaana. An administrator from City Hall, from KCCA, to come and manage and do the administration work here, but she's not helping us. Tutegeezeddwa nti abasawo batandise jjo okwediima. Today is 15th of another month, and at City Hall, those people who supervise us, they are paid a lot of money, and they are paid by 20th. By 20th. Tuyiseeko Kawaala abasawo gye batandise okwediima okuva eggulo ne tusanga nti bangi ku balwadde tebaatawaanye kujja. Abamu ku basawo baatutegeezezza nga nabo agakola batagalina. Batono nnyo abeewaddeyo ng'okusinga abakoze ku baana bato. Omwogezi wa KCCA jo yatutegeezezza nga ssente bwe zirina okuba ku akawunti z'abakozi leero. Naye ku bwediima obugenda bulanda kiraga nti tezinnatuuka era abamu ku bakozi e Kawaala batugambye akawunti nkalu. Florence Nalemba, NTV Akawungezi.